Ah, vous l'idée. Il y a votre roi, mais il y a un Hallelujah, mbaniriza nnyo ab'oluganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Ntuuse okusaasira eri abo abayise abafiiriddwa, abayise mu mbeera etali ya buluŋŋamu bulungi, neebaza Katonda nti ate abasigadde atuwangusizza mu maanyi ge ne mu kisa kye. Okulaba nti ate tukyatwala obulamu buno bwe yatuwa mu maaso. Amina abooluganda. Zizino ziseeko 3:15 kandikirewo. Kitaffe omutukuvu tukwebaza olw'akaseera kano taata omulungi. Tyate w'oli okwongera okutugaziyiriza obugagga bw'ekisa kyo bwe buli gye tuli. Ng'oleka olugendo luno oluwaggwa luwamala dda okumaliriza mu kufa ne mu kuzuukira, mu kufa ne mu kuziikibwa ne mu kuzuukira, tyate otufudde abalamu mu ggwe era otuwadde ekisa eky'okutegeera mu magezi ne mu kumanya. Kyetuva tusaba akawungeezi k'olwaleero oyongere okutwebikkulira okuyita mu byawandiikibwa bino tusobole okutegeera, tusobole okumanya, tuyoke tutambule nga tuli bawanguzi n'okkirawo. Mukama tukwebaza mu byonna era tusabye nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina, amiina. Abooluganda, mbeerawo mbeerawo kulwoki ku saako buli lwakutaano olusooka olusembayo mu mwezi olusooka mu mwezi n'olusembayo mu mwezi. So kati ezo wiiki bbiri zenabulira luli kati ate nziramu nate wiiki zino ebbiri esembayo n'endala egenda okuddako. Naye nga bwe tubadde tuzze nga tukola, bwe tubadde tuzze nga tuyiga, tubadde tuyiga nga tutambula olugendo luno olw'obulokozi, naye nga tuyiga Katonda, twagala kumanya Katonda yatusonyiwa, tatusonyiwanga? Okusonyiwa kwaggwa, tekunnaba kuggwa? Lwe lugendo lwe tuzze, ebbanga lye tuzze okuva lwe tatandika okuyiga ku kigambo ky'okusonyiwa nga tutambula olugendo lw'obulokozi buno, okumanya nti okusonyiyibwa okw'ebibi byaffe kwaggwa. Naye ng'abakkiriza abamu tuba tulowooza nti tekuggwanga, buli lw'ebintu ebitatambudde nga bwe twagala, tuba tulowooza ndowooza waliwo ekikyamu kye tutaakoze, Mukama akola ki? Yatunyiigidde. Naye ne tutamanya nti tutambulira mu nsi eno eyaggwa newankubadde nga Kristo yajja n'aginunula. Kati eri ffe abakkiriza tuba n'amaaso ag'omwoyo agalaba ebintu mu ngeri y'omwoyo, n'okutegeera okwo kwatubikkulira okuyita mu byawandiikibwa bino n'okumuyita mu basomesa abategedde Kristo okutusomesa n'okutumanyisa. So kati tutambula olugendo luno olw'obulokozi, saagala twerabire nti tutandika olugendo luno olw'obulokozi nga tulugya mu lubereberye essuula esooka n'essuula ey'okubiri. Lubereberye essuula esooka n'essuula ey'okubiri, Katonda yatonda ekintu kyonna kyali kirungi ng'era fellowshipinga naffe. Naye mu ssuula ey'okusatu Adamu bw'ataakola kyamutuukiriza, kyamugamba nti tolyanga ku muti guno gw'okumanya obulungi n'obubi. Bw'ataatuukiriza, olugendo lw'omuntu olw'okugwa lwatandikira awo. Njagala tujjukire nti lwatandikira awo naye lwagenda lugenda maaso nga lugenda lukula, ng'omuntu agenda asebengekerera ddala, agenda ayonoonekera ddala. Naye ekyo tekyajjawo kwagala kwa Katonda kwe yalina eri omwana w'omuntu, kubanga ge tukola omuntu mu kifaananyi kyaffe. Lubereberye 2:26 kiba kitegeeza nti newankubadde omuntu yagwa, kyali kyalina okutwala Katonda okujja okununula omuntu oyo. Kati tuva mu ssuula ey'okusatu nga Katonda atambula olugendo lw'omwana w'omuntu okujja okumununula. Ekyo njagala tube nga buli lwe tuba tukuŋŋaana tuba tujjukira nti luno lwali lugendo, naye ate olugendo lwaggwa newankubadde nga wakyaliyo ekisigadde ky'omubiri guno
okubanti guchu siwane guambalo mobili ogutafa. Echo chechisikia sigade yone yeri sigade byonna yabimaliriza. Ngera bwe tubadde tujja tukola ki tusoma kati eri okusoma kwa fe kuno kwe kitabo kino kye bayita Bible tubadde tujja tumanya omuwandisi we kitabo kino kiki yali ayagala tumanye era kitabo kino nga tukiraba nti kyekulunguludde kyonna ku muntu omu gwe bayita Kristo era nga byonna ebimukwatako biri mu kitabo kino era nga ne obubaka bwayagala tumanye Katonda bwayagala tumanye okuyita mu Kristo erifa abaana b'abantu era bwekulunguludde mu kitabo kino twajja tutambula olugendo olw'okumanya enkolagana Katonda gye yakolagananga n'abaana b'abantu mu ndagaano enkadde era tuwalaba tuzze tulaba njala okubazzaayo ke mabega tusobole okuba nti twejjukanya ate tunagenda mu maaso ate nti twalaba nti omulembe ogwo gwatandika ogwo gwa Adamu ogwatandika tugulaba ogw'omulubereberye nga tetunatuuka mu kuva 12 lubereberye kuva 12 tugulaba omulembe ogwo nga gwo ekibi kyaliwo naye kyali tekibalirwa bantu bwe tutyo bwe tuli bwe twajja tusoma nga tuyiga tigwate gubalira bantu naye nga mu bo mu bantu abo mwalimu abategeera nti okusonyiyibwa ti omuntu ng'ayonoonya okusonyibwa kwe yalina ng'okuwaayo ki ekiweebwayo eky'ensolo ng'omusaayi ogwo oguyiika gwe gutangira ebibi byabwe ekyo nno kyali kiraga nti wali wajja agenda okufiirira ebibi byaffe so kati ogwo omusaayi gw'ebisolo gwali gutangira butangizi naye nga tegujirawo ddala ki kibi ne tweyongera okuva mu kuva 13 paka ku Malakayi nga tulaba nti Musa yayingirawo Musa n'aleeta amateeka amateeka gano agaalungamyanga abantu nti bw'okola bw'oti obeera bw'oti bw'okola bw'oti okola bw'oti ebyo nna twajja tubisoma mu kitabo ky'Abaleevi twajja tukola ki tubisoma nga tubiraba era bwalinanga ky'olina okukola okusobola okusonyibwa ate okusonyibwa kuno twakiraba nti okwenenyanga kuno kwalinga kwa mwaka kyakolebwanga omulundi gumu mu mwaka nti waleetanga ekisolo ekisajja okuba nti kiweebwayo era yayogeranga ebibi yalinga kabona yeyogereranga ku kiki ku kisolo ekyo ebibi ekyendyoka kikola kisalibwa kati bwe kyaberanga ekiramu n'olyoka osonyibwa ate okuddamu omwaka omulala bwe kityo bwe kyatambulanga kati ne tulaba nti waliwo kye tuyita okwongerezaako kw'endagaano enkadde kye twandise extension synoptic gospel oba enjiri ennya oba eyewitness enjiri ennya eya Matayo eya Mako Luka ne Yokana tulaba enjiri ezenya nti abo baali bayigiriza ba Mukama waffe naye twasoma ne tulaba okuyita mu Bagalatiya 4 ne tulaba nti Kristo yali mu mateeka bwe yazaalibwa mu biro bya mateeka so yalina okuyita mu mateeka yalina okuweereza okuyita mu mateeka so kati ebintu ebimu ebiri mu njiri eyo birina mu Kristo bwe yalina okubanga abiyisa mu mateeka ebyo byonna twajja tubikola tutya nga tubiraba netulaba emirembe egyo netumala netuvaayo netulaba mu enjiri bwe yatandika eya Yesu Kristo netumala netugenda mu bikolwa by'abatume netulaba ebikolwa by'abatume be batume ebikolwa bye baakola kubanga netulaba Petero ng'atandika okubuulira enjiri mu bikolwa by'abatume emu ebbiri tumulaba netumulabanga atandika okubuulira ng'agenda akula mu kisa kya Katonda eky'okumumanya kubanga wano Kristo yali yamumanya mu mubiri naye ate yalina okumumanya ne mu mwoyo kati yalina okumuwa ebikulira mu nsi ey'omwoyo okumutegeera Kristo tetumumanyira mu mubiri naye tumumanyira mu mwoyo kusinziira ku byawandiikibwa nga bikola ki bwe bigamba tetumubikkulirwa kyovula ba Yokana yasobola agenda ku kizinga Potimas okusobola okubikkulwa Kristo so ng'ate yali ali naye so kati bwe lutyo olugendo ne lujja nga lutambula tuzze tulutambula bwe lutyo ne tulaba nti ab'endagaano enkadde baalinanga okubaayo balinanga okubangayo bye bawa basobole okusonyibwa kati bwe tujja mu mulembe guno omulembe guno enkolagana Kristo ng'amaze okwambala omubiri azze gye tuli mu biro by'enjiri ennya zino
tumulaba ayamba domubiri azeje tuli alaga ekyokola kati bune tumulaba ne tuyimba amaze okubonyezebwa bonyezebwa nafa nazikibwa na nazukira mu kitiibwa tumulaba ato olugendo lw'obulokozi olw'okusonyiira ddala okwannamaddala okutaliko bukwakkulizo kutandika nga amaze okukola ki okuzuukira kati bwe tutyo bwe mbadde njagala okuyita mutusobole okuba nti tujjukira wa gye tukola ki gye tubadde tuli okusobola okweyongerayo kati era tugenda kweyongerayo ku kintu kyekimu nga twagala okubeera nga tuyiga ng'abakristaayo nti okusonyibwa kwaffe ddala kuno kwa mazima ddala okusonyibwa kwaffe kuno si kwakudda buli lunaku nti ne twatula ebyonono ne twatula ebyonono ne twatula ebyonono aa okuyita mu byawandiikibwa nga tubyetegereza kubanga ekitabo kino muwandiisi waakyo yali ayagala tutegeere embala ya Katonda tutegeere okwagala kwa Katonda kwalina gye tuli era ne kiki kye yatukolera okuyita mu Kristo so mu kuyita mu ekyo tulaba nti Kristo yafa era yatwala ebibi byaffe nga ebibi ebyo ebyendagaano enkadde gye tuyita endagaano eyasooka gye byetikka ebyaffeka ebyaffe ebyalwaleero yabyetikka n'ebyabali abagenda okujja abaana b'abaana b'abaana baffe yabyetikka saagala mwerabire nti Kristo yafa dde emyaka 12 egyakola ki egyayita kati okufa kati yafa yazuukira kati mu kuzuukira omwoyo we yakolera mu ffe bwe tuwulira enjiri enjiri eya Kristo nti ye saddaaka eyaweebwayo ennamu olw'ebibi byaffe olwo ne tukkiriza nti tuli boonoonyi twetaaga omulokozi okutulokola okutujja mu mbeera y'okwonoona okwo kati bwe tukkiriza omwoyo wa Katonda ayingira mu ffe n'atandika okukola mu ffe kati njagala tugendeko tusomeko tulabe okukakasiza ddala nti okufa kw'omuntu onoomu ddala kwatwala ebyonoono byaffe tugenda kusoma mu Bebulaniya essuula 10 olunyiriri lwa 10 paka ku lw'12 Bebulaniya nsoma Bebulaniya essuula 10 okuva ku nnyo lw'12 paka ku lw'12 mu ebyo byayagala twatukuzibwa olw'okuwaayo omubiri gwa Yesu Kristo omulundi gumu olw'11 na buli kabona ayimirira buli lunaku ng'aweereza ng'awaayo emirundi emingi saddaaka ezitajjulukuka na buli kabona yayimiriranga buli lunaku ono agamba ayimirira na buli kabona ayimirira buli lunaku ng'aweereza ng'awaayo emirundi emingi saddaaka ezitajjulukuka ezitayinza kujjawo kibi emirembe gyonna naye oyo bwe yamala okuwaayo saddaaka emu olw'ebibi bwe yamala okuwaayo saddaaka olw'ebibi okutuusa emirembe gyonna n'alyoka atuula mu mukono ogwo ogwa ddyo ogwa Katonda tulaba wano nti nga bwe tuvudde mu mirembe giri egy'emabega nti baakabona baawangayo saddaaka buli lunaku buli lunaku naye saddaaka ezo ezitajjulukuka tezajjawo bibi byabwe era ogwo omusaayi gw'endiga gwo gw'embuzi gwatangirangako kaseera ako era ekibi baddangamu ne badda mwaka ku mwaka tubalaba naye ono Kristo ono bwe yamala okuwaayo saddaaka ey'omubiri kwe gamba saddaaka eno yali ya mulundi gumu era n'atuula ku mukono ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda ebyandikibwa bwe bitegeeza nti omukono ogwa ddyo tekitegeeza nti ali awo alina entebe ennene kati Mukama ali wano atudde akitegeeza mu buyinza kiba kitegeeza obuyinza mwakolera naye si tebe ddeno manye abakristaayo tumanyi okufumiitiriza nti kuba obufaanani obutaliiyo naye nga kiba kitegeeza obuyinza mwakolera so bw'amala okutuula kiba kitegeeza yamala
mukufakwe ne mukuzikibwa ne mukuzukira yamala yakimala omulundi gumuta kyaddamu kimala kyovola abantu yafadde emyaka 12 ne yeffe naffe abakazaaliwa ejjo lyabalamu wano naffe tuli basonyiwe n'abalala era bwe babuulirwa enjiri olwaleero basonyiibwa kyovudola abantu bakolinso 2:3 bakolinso 2:5-17 egenti omuntu yenna bwaba mu Kristo abeere ekitonde ekijja ng'ebyedda byonna biweddewo era embakolinso yo 18 genti Kristo Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi era nga tagibalira bibi byayo ekitegeeza omuntu yenna tannabuulirwa njiri olwaleero nga tannalokoka olugirugule bw'awulira enjiri eno ey'obulokozi emulokola okumujja mu nkola ey'ekibi mu ndowooza ey'ekibi asonyiyibwa era bw'akkiriza asonyiyibwa ebibi bye bigibwako nga naffe abaatubuulira enjiri ne tukkiriza naffe olwaleero tubuulira enjiri ne baayo abakkiriza n'abalala nabo babuulira enjiri n'abalala n'abalala bwe kityo bwe kikola ki bwe kiri nti omuntu yenna bw'abeera mu Kristo abeera ekitonde ekijja sekitegeeza ebyedda byonna nga bikoze bitya biweddewo so kati ekitegeeza omukristaayo ono alina okumanya nti ebibi bye byamuggibwako bw'aba ng'akkiriza Kristo okuba omulokozi we ebibi bimuggiddwako ebibi era ng'obulamu bw'atambuliramu atambulira mu bulamu obuliwo obwa Kristo bw'aba atambuliramu tulina ebintu nga 3 bye tuyinza okutunuulira wano we tuvuddeko waggulu nti tewali mbeera yonna oba kakwakkulizo konna nga bwe tuzze tuyigirizibwa tujje tuzze tuyiga akaaka akeekwasa omuntu nti kuba omala kukola kino oba omala kukola kiri osobole okusonyibwa nedda era tulaba nti Katonda okusonyiwa kwasonyiwa kuli past tense kuli mubuliwo kwagwa past tense sorry kwa okusonyiwa okukola ki okwagwa tekugenda kubeerawo wabula kwagwa but kyayagala fe okwe kumumanya tutambulire mu mulimu guno ogwa Kristo ogwagwa ogwo kyayagala tumanye kubanga ayogedde mu Paulo awandise limba mu timsewo ndi Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala okumanya amazima ate era ebyandikwa bitugambye nti Katonda tasanyukira mwono nyina omukufiira mu bibi bye so kati kwe kwagala kwa Katonda abantu okulokoka kubanga ye abantu yatumanya dda nga n'ensi tennabaawo n'atuteekerateekera nti tuli batukuvu tetuliiko kyakunenyezebwa ye ye yatutonda ye yamanyi kyayagala kati ffe tetusobola kwekolerawo nkola yonna kumusanyusa kubanga ye yateekateeka dda ng'okwagala kwe kukola ki bwe kuli so kati ekyo tumaze okulaba nti ekyokubiri nti yatusonyiwa dda kyaggwa era omukkiriza olwaleero atambulira mu kusonyibwa kw'obuliwo olwaleero okusonyiwa okwo okw'obuliwo kuli mu Yesu nti musonyiwe ekyo kyalina okuyingiza kubanga ebibi bye byasonyibwa bibiye byasonyibwa ebyolwaleero ebibye byasonyibwa ebigenda okujja n'ebibi byasonyibwa byakoledda byonna byasonyibwa naye Mukama kyamwagaza kwe kukola ki kwe kumukkiriza so kigambo kirungi okumanya oba okusoma mu byawandiikibwa n'otegeera ebyawandiikibwa bino nti bwe tusoma tulina okusoma ebyawandiikibwa bino ne tubitegeera ne tubinnyonnyoka buli lwe tuba tetunnyonnyose ebyawandiikibwa bino tuva ku mulamwa ate ne tuleka ffe ne tuwogeza ebyawandiikibwa mu kifo ky'okuleka ebyawandiikibwa okwogera gye tuli kubanga amakulu gaakyo gali nti ebyawandiikibwa kiri nga bwe nnaakuwandiikira ebbaluwa nga nna kye nkugamba kati bw'oba osoma ebbaluwa osoma ng'osomera munze awandiise ate kati gwe toteekamu bibyo kubanga bw'oteekamu ebibyo then awo ebbaluwa yaba terina mugaso gy'oli so kati n'ebyawandiikibwa bino bwe biti bwe biri nti bwe tusoma okutegeera ki Katonda kyayagala tukole ki tutegeere kati nga tweyongera mu maaso tugenda kusomako mu ebbaluwa ya Yokaana
Esule yokubiri olunyiri olusoka n'olwokubiri. Ebbaluwa ya Yokaana esooka. Ye ngambye ebbaluwa ya Yokaana esooka. Okay. Esule yokubiri olunyiri olusoka n'olwokubiri. Okay. Ebbaluwa ya Yokaana esooka esule yokubiri olunyiri olusooka n'olwokubiri. Baana bange abato mbawandiikidde ebyo mulemenga okukola ekibi. Era omuntu yenna bw'akola ekibi tulina omuwolereza eri Kitaffe Yesu Kristo omutuukirivu. Olwokubiri, n'oyo gwe mutango olw'ebibi byaffe. So si lwa bibi byaffe ffekka naye era naye olw'ensi zonna. Amina abooluganda. Amina. Omuteme Yokaana awandiise ebbaluwa ng'agamba bw'ati nti abaana bange abato mbawandiikira ebyo mulemenga okukola ekibi. Era omuntu yenna bw'akola ekibi tulina omuwolereza eri Kitaffe ye Yesu Kristo. Era oyo gwe mutango gw'ebibi byaffe, so si lwa bibi byaffe ffekka naye n'olw'ensi zonna. Ng'era Pawulo bw'awandiikidde ab'e Kolinso n'abagamba nti omuntu yenna bw'abeera mu Kristo abeera ekitonde ekiggya. Era Kristo yali mwani? Katonda yali mu Kristo, nga atabaganya ensi n'ono atugambye nti ebibi bino bisonyibwa si byaffe ffekka wabula n'ensi yonna. Sekitegeeza oluggi lukyali luggule, naye ono ategeezezza nti omwana omuto bemakola ki kukola kibi. Bw'okolanga ekibi eriyo omuwolereza, tulina omuwolereza eri Kitaffe, omuwolereza oyo ye Kristo. Lwaki abeera omuwolereza? Kubanga gwe mutango ogw'ekibi kyaffe. Ffe twali baakufa naye ye yafaamu mu ffe, ffe tusobole okubeera abalamu olw'okuba yagaa nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe. Kati buvunaanyizibwa bwa Katonda oba kwagala kwa Katonda ku kisa kya Katonda kye kitukomako ne kituleetera gy'ali. Bayibuli etugenda tekiva mu buyinza bwaffe si mu bikolwa byaffe naye olw'ekisa kye kye kitulokola. Amina abooluganda. So Yesu Amina. Yazuukira n'azuukira mu bafu n'ateekawo enkola ey'okutuwolereza eri ekibi. Era empolereza eno gwe mutango gwe yawaayo. Ye gwe gwafuuka omutango gw'ekibi kyaffe. Era omutango guno kyekiweebwayo ye saddaaka ejjawo ebibi byaffe. Yesu ye saddaaka ejjawo ebibi byaffe. N'olwekyo tulina okumanya nti Yesu ye saddaaka ejjawo ebibi byaffe. Ekyo tulina okiyingiza mu bwongo bwaffe nti omuntu yenna bw'ayonoona kiba tekitegeeza nti Yokaana yali ategeeza nti mweyongere mu maaso mwonoone. Kubanga omuntu bw'amala okumanya, bw'alokolebwa n'agenda okusoma n'ayingira ekkanisa, kkanisa eyo n'emusomesa bulungi, kiba kitegeeza obwongo bwe butandika okulowooza bulala okuva nga bw'abadde alowooza n'atandika okulowooza obulala ng'ono Kristo ali mu ye bw'alowooza. Olwo n'atandika okuyigirizibwa, n'atandika okukola ng'atambula okusinziira ku kumanya kw'ategedde Kristo. So kati tekiba tekitegeeza nti kuba tulina omuwolereza olwo tukontinuinga mu kwonoona. No, naye atugambye nti bwe tuba n'omuwolereza nkubadde nga tuwonoonye, tulina omuwolereza atuwolereza kubanga oyo gwe mutango gw'ekibi kyaffe. Mutango atya? Kubanga ye Katonda bw'alima mu ggulu n'atunula, tatunuulira gwe si gwe yakola naye endagaano. Atugambye mu Bakolinso 2:17 ayogedde, atugambye olw'18 atugambye yali mu Kristo. Ye Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi, nga tagibalira byonoono byayo. Kati ekitegeeza okutabagana kuno kuli between Katonda ne Kristo. Ng'atabaganya ensi, ono ye mutabaganya waffe. Kati ye ffe tuli mu ye Katonda bw'atunula, atunulira omulimu ogwaggwa
ogwa goguli mu Kristo fe gwe twakiriza kyovala kituwala kukiriza te kituwala kuogera byono no Bible again chomu ndi Katonda bwa yagadde sino kwayo na wayo mwana omuye kabuli amukiriza tatugaye ndi buli amalo kwatule byono no byona ne buli amukiriza amuwo obulamu obutagwawo amina aboluganda sokati tumaze okulaba nti Kristo gwe mutango okujja webibi bintu bino tulina okuba nti tusomesebwa bwe tusomesebwa tuba n'endowooza ennungamu ne bwe tugenda okusaba tusaba nga tetulinga abeegayirira Katonda wabula nga tusaba ng'abaana ng'era Yokaana emu bwe tugambye kumi nanya nti yajja mu matwale ga matwale ge yali ategeeza Abayudaaya abaali be yali yayita okuba nti nti be baira bisizibwamu ye ndi tebamukola kiri tebamusembeza naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana kati tuli baana mu nju ya Katonda olwa Kristo ono kubanga ye mukulu waffe asooka oyo gwe tulabirako buli kimu kubanga lye kkubo n'amazima n'obulamu teri agenda eri Katonda okujjako ng'ayise muki mu Yesu so Yesu ono lye kkubo ge mazima bwe bulamu kati bwe tutegeera embala ye bwe tutegeera enkola ye okuyita mu byawandiikibwa kuba omwoyo omutukuvu tufuna okutegeera ne tutambulira mu bulokozi n'obuwanguzi amina abooluganda so kati tuka tusomeko wano mu Yokaana enjiri essuula emu n'olunyo lw'abiri mu omwenda Yokaana enjiri essuula emu n'olunyo lw'abiri mu omwenda olunaku olw'okubiri n'alaba Yesu ng'ajja gy'ali n'agamba nti laba omwana gw'endiga gwa Katonda ajjawo ebibi by'ensi amina abooluganda Yokaana uno alengedde Yesu ng'ajja ali lunaku lwakubiri n'amulengera n'agamba nti laba omwana gw'endiga ogujjawo omwana gw'endiga gwa Katonda ogujjawo ebibi by'ensi Kristo ono gwe mwana gw'endiga ogwajjawo ebibi byaffe wano mu kuwandiika mu njiri tulaba nga Yokaana amulaga nti gwe mwana gw'endiga kubanga gwali gugenda kuweebwayo ku lw'ebibi nga bwe tulaba endagaano enkadde bwe baawangayo ebisolo olw'okutangira ebibi byabwe olwo lwali lugendo ebyo byonna bye baakolanga byalinga biraga kyalinga kisiikirize ekiraga ky'ekigenda okubeerawo omulembe guno gwe tulimu olwaleero amina abooluganda kati twe kansubire nti tugendera wamu kati tugenda kusomako ensonga enkulu wano mu Yokaana ebbaluwa emu musanvu tulabe kikyatugamba no mu Yokaana emu musanvu ebbaluwa ya Yokaana esooka emu musanvu ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula esooka olunyo lw'omusanvu naye tutambulira mu musana nga ye bwali mu musana tusa kimu ffekka na ffekka n'omusaayi ebyandikibwa nga bwe tuzze tuyiga kati tuli mu bbaluwa z'abatume ezongero tugaziyiriza okutegeera oba okwongero tubikkulira Kristo ono mu mwoyo engeri gye tumulabamu era ne gye tumufunamu n'engeri gy'atambulira mu bulamu bwaffe naye bwe tutambulira mu musana nga ye bw'ali omusana tussa kimu ffekka na ffekka n'omusaayi bwe tugamba omusaayi tuba tutegeeza okufa kwe okufa yafiira wamu naawe yafiira wamu naawe olw'ebibi byo yazuukirira wamu na olw'ebibi byo n'azuukirira wamu naawe olw'obutuukirivu so kati omusaayi guno gwe guno ogutunaaza omusaayi gwa Kristo gwe omwana wa Katonda gwe gutunaaza tegulina bukwakkulizo bwe gusaba gulyoke gutunaaze wabula bwe tutambuliranga kati olaba olwaleero tusoma ebyawandiikibwa tuli
Bible study tutambulira mu byawa tugenda tutunulira ebyawandikibwa bino bulijjo tukoma okufuna okumulisibwa ebyawandikibwa bino bireeta okutegeera buli lwe lireeta okutegeera kiba kitegeeza omusaayi gwe gutunaaza mu kutegeera guleeta okutegeera guleeta okumanya nti nze omuntu abadde alina obusungu abadde alina akajanja obulyako obubbi obwenzi ntandika okwezuula mu ye nti ye kitangaala mu ye temuli kizikiza mu ye temuli kibi kati buli lwe ngenda ntegeera endowooza yange etandika okukyuka n'etandika okutambulira mu kitangaala ekyo eky'obwa Katonda kyavudde atugamba nti bwe tukola ki bwe tutambulira mu musana ne tussa kimu kiba kitegeeza nze naawe tuba tussa kimu mu ye nti eno ye nkola ya Katonda nti kuno kwe kutegeera kwa Katonda nti kuno kwe kulungamizibwa kwa Katonda okuyita mu Kristo muno kati okussa ekimu kwe kussa kimu okwa Kristo si kussa kimu nti fenna tugende ku mukutu tubeere okwa ekituleeta ku mukutu kwe kutegeera Kristo ono kiki yatukolera ffe era maanyi ki agakolera mu ffe na buyinza ki obwo bwe yatuwa okuyita mu mwoyo we kati bwe tugenda bwe tukuŋŋaana netandika okutandika okugenda nga tuyigirizibwa okuyita mu byawandiikibwa kuba omwoyo omutukuvu eri ekkanisa tuba tutandika okutegeera kiki tuli era bwe tugenda twemanya tutandika okulungamizibwa era tuba baddembe mu ye kubanga omusana gutwakidde omusana ogw'okutegeera kubanga jjukira nti yatujja mu kizikiza ekizikiza kiri eky'obutamanya kati n'atujja mu kizikiza fe abaali bawambiddwa endowooza y'ekizikiza nabwe twamukkiriza n'atujja mu kizikiza n'akiuleeta mu nsi eno ey'ekitangaala eno ensi ey'ekitangaala y'ensi Katonda mwatuula y'ensi eyo Kristo mwali mwatwebikkulira okumumanya amiina abooluganda so omusaayi gwa Kristo tegulinaako bukwakkulizo bwonna era omuwolereza waffe ye muwolereza Kristo Yesu ono yatuwolereza era buli gye tukoma okubaako nti omuntu mbaako kye nkoze nkoze ekintu mu busungu nina ekintu kye nkoze naye nga nakkiriza Kristo bwe mmala ne nkizuula nti si kituufu nzirayo nate kiba kitegeeza olwo nyambala enkola etali yange ngezaako okufuuka omuntu omulala naye nga ate kyendi kiri mu Katonda ono kyendi kiri mu Kristo ono so kati bwe mmanya nti muye musana muye temuli kizikiza muye temuli bwenzi muye temuli bubbi muye temuli bukumpanya muye temuli busungu kiba kitegeeza nti olwo ntandika okutambulira muye olw'ekisa kye n'amaanyi agatuula mu nze gansobozesa kubanga buli kizaalibwa Katonda kiwangula ensi ekitegeeza nti bwe tuba twazaalibwa Katonda ng'omwoyo w'atuula mu ffe kitegeeza amaanyi g'obwa Katonda gali mu ffe era gatusobozesa naye lwaki tusigala nga tukola nga bwe tukola olw'okuba endowooza yaffe eno eba tennasumulukuka kulaba ekyo Katonda kyayagala tubeere kulaba kutambulira mu mulimu ogwo ogwaggwa jjukira byonna yabitwala era bwe tubeera mu ye tubeera kitonde kijja ebyedda byonna nga biweddeyo kiba kitegeeza omuntu oli owedde yatambuliranga mu kizikiza aba amaze okufa kati kino ekizuukira tuzuukukira mu butukuvu bwa Kristo tufuuka omuntu omujja tubeera Kristo kati oyo Kristo yatuula mu ffe yatulungamya kati omukkiriza akola atya bw'abeera mu kkanisa ekkanisa erina omuyigiriza okulaba nga Kristo bw'alaba okulaba nga Katonda bw'alaba ekyo kyayagala nti twagala tubeere mu nsi muno naye ng'omwoyo we akolera mu ffe era ng'omwoyo oyo akola ebiriwo nti tubala ebibala n'ebibala ebibeerawo nti ababiraba balaba Kristo atuula mu ffe amiina abooluganda kati omusaayi guno gubeera gututukuza kati ekyo kiba tekitegeeza tete tunakuddayo buli kiseera netwenenya yaggwa atutukuza era okwerabisa kwaffe twerabira mu musaayi guno Yesu Kristo
guno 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 gutu tukuzo guja webi vivi ya fe. Kubabwe tuwe yongera ni tu. Nusa tugenda koma wano. Udi. Mbula nikabu hivu. Ine yongiri ino mja kuba nita goku. Straighting up mato udi guja kuba kuzicha. Bugenze. Kale katukome wano wetu tinga tuga ambati nti. Bwituma roku kiliza Kristo. Tufuke chitonde ichija. Era katonda wafe. Yatusonyiwa. Ngaita mu Kristo. Ebya wandikiwa. Bitulaze. Echo chi. Chetuli muye. Bwituwa amala. Okumukiriza. Era chatubalira bibi na te. Wabula. Yeye mutukuvu mufe mbagamia tibuwa atunula. Tatunulira gwa tunulira Kristo ali mugwe kubanga wakiriza Kristo kati echo choya tula ye Kristo kubanga gwe mutango chechibi kati lwali atude no gamba bubi yeye bubi oita Kristo bwandi gamye nti bwenzi yeye bwenzi kubanga yatwala obwenzi bugwo sobola okubera omulamu ye kati ye gwo yatula echo chicho choya tula echo choya tula echo choli. Mchivetua ganti mzibye na enze ndi msungu avu. Ye kubanga ye gwe mutango. Chichitegezo kubo mutango gwe chibi. Ye tika. Kwa juki la yajia. Ngatari kocha akunenye zebwa. Yokana mtu gami enti gwe mwana gwe ndiga. Oguja webi bibi ensi. So katubwe tu kiliza Kristo. E bibi. Biba bitu jiduako. Katubwe tuwe eramu ye. Tubaba tukuvu. Chechi tutukuza ye atura mufe. Sife neo wabula ye kubanga kati olio muto wechi zikiza abavu dewo. Kati inga ye chitanga chingi dembura mubwa fe. Amina aboluganda. Amina. Tugenda koma wano. Akadi katu wedeko. Mkama katu welechisa. Nobuba kubo. Ye yongere na tokora mumwe. Ngechisa cheche yongera. Okola mumwe nga agula maso gamwe agomwoyo okweyongera okutegeera okuyitibwa okweyatuyita mu butukuvu bwe. Amina aboluganda. Kweyansisa nnyo nnyo Mukama akuwa omukisa ne famire yo yonna.